Ensonga z'abavubuka abalabikira mu butambi obutambulira ku mikutu gimugattabantu nga batulugunya bannayuganda okubasamba n'okubanyola ensingo ne babatta ne bababbako ebyabwe zikyalanda era leero poliisi mu Kampala esobodde okutwala abavubuka bano ku luguudo lwa Ben Kiwanuka Street we banyagira omusajja gwe baakuba tteke ne bamubbako emitwalo 40 n'omusobyo n'ebiwandiiko ebimwogerako. Okusinziira ku poliisi yasobola okukwata akabinja k'abavubuka bano era nga ku bano basobodde okutwalako basatu mu kifo we baakolera omusango ku Ben Kiwanuka Street. Ebyokwerinda bibadde binywezeddwa omubadde abasirikale abambadde leeya n'aba bali mu ziyunifoomu za poliisi era nga bonna bambalidde emigemera wala. Bw'otunuulira abavubuka bano bonna bajjudde enkufu ku byenyi, enkovu ku magulu nga n'entumbwe zaabwe zonna zasiba obunyama nga balagira ddala nti batulogonye. Omu ku bano eyakuliramu okuba omusajja eyalabikira mu katambi akaasaasaana ennyo alaze butya bw'azaatuusaako abantu obulabe. Poliisi egamba mu bikwekweto bye basobola okukola bakwata abantu 34 mu kibuga Kampala ababadde batugumya bannakibuga. Akabondo kano akapya akaavuuka abakozesa essambaggere. Mwabo be twakakwata buvubuka buto myaka 19-20 era no babadde mu kunyumya naffe balaga nti obukodyo buno babukoppa mu firimu ez'ekibbi. Waliwo abazungu ze bayita heist videos ezo ziyigiriza abavubuka engeri gy'okubba essente ate mu bo twakizudde nti bano abavubuka babadde tebalina mirimu. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga ayongeddeko nti si baakuttira muntu yenna ku liiso kuba ensonga z'okutulugunya bannansi zisusse. So obukodyo buno bwe babadde bakozesa okulumba abantu ne babakuba bene balyoka babbako ebyabwe. Era mu balala be twakutte mulimu abo abasibe abazze bakoma okuva mu makomera. Jukira bano batwalibwa mu makomera eyo abamu bagenda ne bafuna rehabilitation bulungi nnyo ne bafuuka abantu abalungi naye ate mulimu abo abaddayo mu bikolwa ebya kkondo. N'omusumba House of Prayer Ministries International Lozias Bugingo olunaku olw'eggulo bwe yabadde mu kusaba okwa Sande yasabye abantu okukwasizaako bannaabwe ababeera balumbiddwa n'asaba ne poliisi okwongeramu amaanyi mu bikwekweto. So tusabire poliisi ebeere ng'ekwata abajoozi abo abakola ebikolobero nga ne feesi tebazibisseeko balinga abagamba nti Uganda kifulukwa. Songa feesi ne bw'ogibikkako tekinologiya aliwo ku mulembe gwaffe guno feesi ne bw'ogibikka bakutegeera. Waliwo ddala ebyuma ebyambulako byonna by'oyambadde naye baabagayaalirira ne balowooza nti abaana bajja kuwulira buwulizi automatikali. Omwana bw'aba tawulira ogenda olaba ng'omuzadde amugandi nkulekedde ensi eri kugunjula ate nno ensi egunjuza muliro ng'alowooza byamugambye byakusaaga. Omwo mwakulira n'afuuka ng'oligwe baakutte n'agamba bamuyita musota. Biola Gabriel, Crossroads TV, Omunnyo.